Kati kisigadde omuwala atuwa akapale. Wegira otuwa akapale. Mama sayambadde empale. Kiki ng'otulodde katonde ng'atidde nnyo. Kiki? Olaba? Mama, jjajja bimubuulire byonna. Mama nze omulenzi simulinako buzibu. Mwali mwalabaganako ddala? Iye taata. Bazzukulu mukomyewo baaba? Mukomyewo jjajja. Omuwala akapale akaleese? Akaleese. Mukambe. Yanguwa muzzukulu obudde tewali. Eddagala linnabawa mwalisobya. Nakugamba tusobye eddagala. Ebintu byange byonna obirese bimazeeyo? Nzimazeeyo. Bye nakutuma obireese? Nzireese. Bw'ova wano nga nkulagidde obutasobya ddagala. Olulala bw'ona olisobola bye nnakusaba onoobisobola? Nja kuba mwegendereza. Situka. Situka. Mama, tuludda weno. Mama, tuludda weno. Namukenya kiki? Bazzukulu mugende munviire. Mugende munviire mwateredde dda.
Gobe doli dawa. Mama beda kunonya nga yagala kwogerako nawe nga takulaba. Nasonko. Wanyi mama. Gezo nywa maziga ngo bagwa gataddewo. Gabadde nina machafu ngani anywako. Eso aganyo sombadde sana aganyo gonna machafu. Da. Ogenda kunyoga amazzi amachafu. Nze mbadde netegereza na metegereza sana aganyo. Ogatadda ongenda gayiwa mu ifuufu. Tole nawe. Neba naye nabacha. Ukimanyi nti nno mama wali eri wampitidde ampise okwogera ku nsonga zange ne Lukwago. Wonguli takeeka mwenye nga walabise nga abanaatukkiriza okubeera ffendi. Mama ne taata wange kiganda gogerako oyo yennyini. Bwana nawe amaziga ngo gayiye. Nawe saba kunsonyiwa. Banange byose n'ogayiwa amazzi already gabadde machafu banange eri gyeva. Banange kyesanze. Tubulire naawe oba onotubulira. Anaabagambye. Ngwange. Manye. Je tuli bulungi. Mwe mutya. Mjebale. Kakati era nga bagamba nti nno omukisa gwani simanyi gwaliisaani omwana muwala wonna Nasonko ate teyagudde mu bintu omulenzi eyali asajjirira oli ate yakyusizza endowooza n'agenda n'ono omwantu agenza obyogeramuuko awo naga nti abadde amumanyi era baali balabaganyeeko. Era njagala okyuse kati obuufu ate obuzze ku ono gw'oba oteekateeka. Ate gabbanga n'ebbaluwa gye baasindika nagizzeemu. Yatuuse dda. Era kaakano teekateeka muntu wo mukole tulabe kye tulaba. Konna akanaabawo ke tujja okukozesa tetugenda kwekaka. Nze nabateddemu nti bajja abantu 4 ku 5. Gwa mu nnyumba teguliiko nti naate. Eyo ni bw'ovaayo mwate kiki kiweetaaga ekyabala. Tewali kyamaanyi. Nkale. Anti ate gwe bonna gw'obazaala tetwawula. Nkale. Munayi nga mbadde nsaba kunsonyiwa. Omanyi twasindika omwana ewasengaawo. Atumanyi omwana alina agenda kuyigirayo bingi yayigirayo mizemi. Era twali tetumanyi nti omwana agenda kwonooneka. Nsaba munsonyiwe bambi kwegayiridde. Anti munnange olaba? Ffenna tuzaala abaana. Naye tuzaala mibiri tetuzaala myoyo. Ekituufu. Kati awo tuba tulina okubeera nga twogeragazanya ng'abakulu n'abakulu nga bwe baali badde. Ekintu ekyo kikyannuma nkubuulire mukazi munnange. Tulina kwogera bwogezi ng'abakulu n'abakulu. Ndabira ddala nga naswadde gye muli. Kuba bw'ozaala omwana tomanya ky'ozadde.
Kituufu. Ozaala mubiri tozaala mwoyo. Naye ate era omukisa gukyali mu nnyumba yammwe. Ate gutya. Omulenzi era bwe yagenza okusiima. Oyo omukisa era gwagudde mu nnyumba yammwe yasiima. Bannaye Mukama abongera omukisa. Banne mwebale twagala. Twabale kutusigisa ne mutatuswaza banne ekyalo kino nga kitwogedde. Ebintu bya Katonda bizibu. Banne kitwogeredde bannaye mwebale kutwagala. Mwebale butatuswaza. Omulenzi bwe yasiimye. Era mu nnyumba yammwe mwe yasiimye. Bannaye Mukama nga mulungi. Era muwala wonna Sonko ono. Nasonko gwasinze okusimbako era eriiso. Naye Mukama akola ebyamagero ebitali. Nasonko wange. Nasonko. Omanyi n'ekinsesa nina ekinsesa naye sijja kyogera naye nga kyassanyu. Nasonko wange. Nasonko. Bannaye Mukama yeebazibwe. Obudde bwonna. Agana amawulire malungi. Mwana kyali awo. Sonko. Bannaye Sonko. Sonko. Kati oba yalaze wa. Genda ndeki. Naye gana amawulire nga gansusseeyo. Tukyerabiranga kyabataka nkwendu gulya naye yakutta. Ate otegeeza kikojja. Kyekugamba tulaalaasanga omukyala wo eri abo abeeyita ab'ekibi ekyo. Ekibi n'ekirungi obeeranga n'emmizi. Oba obaddemu n'akasungulira kyekiseera okasibe ku mpagi. Munno bwakunyiizanga mutuule mwogere naye muntu mukulu ajja kumanya wali ensogi. Olabanga kisusse ensonga zireete mu bakulu bajja zigulira. Kale kojja. Nkulaba otandise okukoowa byenkubuulirira. Naye kino kikulu nnyo. Togezanga okwewa obuyinza olw'okuba gwe omusajja mu maka kamukube oba musambe. Mwana wange ennaku zino obulamu butono nnyo. Teweemonkooleranga ku bulamu bwa munno kubanga ojja kwezaalira emiteero. Bw'okuba omukazi oggyibwa mu lubu lw'abasajja abategeevu. Okyayibwa abaana bo. Ebyo obiwulira? Ye kojja. Ensonga zange zitwale nga za makulu nnyo. Ozireka wano wenzikubuuliridde. Ye kojja. Eradde munange. Mbulungi bw'osiibye otyo. Njeebale. Kale. Wa. Olunze. Nina kulundira ddala. Tunaatera kulya bintu. Tujja kubirya nno. Ebintu bye tuyina. Nga tetunalya bino. Esebo. Era ge mawulire agandeese. Esebo. Engeri omwana gy'atazaalwa muntu omu. Bantu bangi. Ate nga ggwe mulirwana omuddembo. Era bwe kiri. Siyinza kuba na nsonga nkulu bweti naye ngikubuusa. Kituufu okoze bulungi. Akano. Esebo. Muwala wo ono Nasonko. Esebo. N'ekimpi ekiddugavu. Nkimanyi. Ebbaluwa zaayitinganye dda. Otyo? Nange nenzidda. Ekirungi. Ayagala okuleeta muninkini we. Esebo. Amutwanjulire. Amuleete. Amuleete. Bintu birungi. Twatuyinza agaana kuzaala oli nga munnamukkiriza. Nga mukkiriza. Baya tujja bazaala. Awo ku ssabbiiti. Esebo. Omaliza ebibyo. Esebo. Ng'osigiraka. Budde ki ate? Abakonna bazzeemu saa 6. Saa 6? Nja kukwata obudde. Tebakwaniriza? Tebajja kunnyaniriza. Kale. Esebo. Kale. Ego nno. Ego nga wulidde. Nja kukwata obudde bange. Kale muganda. Kale Sebo. Kale. Esebo. Akuume Sebo. Esebo. Yakasomba wulidde. Kale. Esebo. Kati gwe nagwa nsobola okumbulira ekyawutudde maka ga Kiganda. Nasobola okumbulira. Lwaki munzaaliranga obuzibu by'olukyo? Kakati nnyabo okuva n'olwaliro kankubulire bino. Nenkusanga ng'obuusa olujja n'ombuuzunza amakulu ogenda mu maka g'abantu. Lwaki ng'onjogezangako? Okimanyi tetukwatagana. Ne ggwe n'otambula ng'ozunga kye kyali kikutwalayo. Wali tesobola kungumiikiza n'enkomeyo waka wano. Bwe gwe mbuuza ng'osirise.
Gwe wasirise webuze wewerenga akawuttaavu akawedde emirimu. Aganyabo nzirangayo nenkusanga. Zenkoyo kundeetera ebizibu. Yekuwa kimama mbuuza ensonga eyo. Tetuwalanya nukula kye kyabadde. Bwe naawe ensonga ki? Nzirangayo ne mbasangayo. Muzunza amagulu kundeetera ebizibu. Buli olucha ne mbasanga makaga. Sibaleka waka ne mbasangawo. Ne muzunga ne munjogezaako buli awamu nga mu abazunga tani. Zokera kumacha nesanga musabo. Jesetutte. Naye bikwatirako. Nkambwa kye kyabaddewo. Bikwatirako. Byesonyiwe biveeko. Ntambula muviire n'okunviira. Mumazeeko emirimu. Buli we muviire. Omugana ne bakuteeka ku stress. Eno olina ebikuwuuba n'obaleke waka ne bakuzungatanira. Bazunga balinga abo embwa be yakunda mu bigere. Nsoko mbuli. Nabiyuma. Nze buli kimu nakimaze dda. Gwerinda mawulire. Okakasa. Isha tempulinda ofuneki. Ombukyogamba omusanze akolaki. Wabaddewo nti bantu bonna waka oba okutataganyizibwa konna kukusuubiriza. Sagala bakusuubirize. Ndisimbutabudde yekka bw'ati yabaddewo. Era bw'akoma bw'ati agenda bbulu. Ebyo kirungi. Naye kati ogenda lindako okuddayo baleke kuteebereza kaso tewali n'omu akulabye. Teri ewaka tubaddewo abantu aba. Kijja bakitukolera lwa nsonga singa ava mu kuulya kyekisinga amakulu. Ekisigadde saagala kumanya kuba ate era kitukola kitukoze kyekibeera ekituufu mbuuza lwaki. Teyayo nga tomwagala n'osalawo omuntu lwaki ye abantu ekiikamu. Bawala mujeba. Kale sebo nawe jeba. Mwasibye muti. Je tuli sebo wasibye tese. Tuli. Jajja na Rais. Mujeba lembye. Tukola mpola. Sipali. Mpozi mmwe. Ekigere kyabadde. Envunza zikyaliyo ennaku zino. Zakomeddewo mujjiya. Ng'olabye. Gitambula gitya jajja na Lweiso. Naye onkyayi. Naawe tekulambula gw'okyalina agatambula. Anti emirimu. Emirimu ate ebya Uganda obimanyi jjajja. Byakubaza. Naye kati bwiri otundula nvunza bw'oba onnimba nga ndaba tevaayo. Ng'akatosi kalaba. Nanti kati nyigawo bw'oti banyigawo bwe bati. Jajja. Onkyaye eggobe mazima. Naye obwavu bunene wammwe biri waffe. Obwavu tebuli mu omuntu bulwadde. Buluma buli muntu. Eno bwafuuka bulwadde. Ofuna ekyokulya. Twatudde dda. Jajja na Rais. Wangi maama. Nga tusanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okubasanga. Weewaawo kankuwa kati. Neyanziza bantu. Wasibye otya ne Jajja? Bulungi. Osibye otya? Oli otya? Gyebale. Kale. Era mugyebaleko. Tukola mpola. Ozze ewammwe. Amiina. Rachel? Jangu. Gye ndiba ekyo. Oli otya? Okuze ekyo. Bulungi. Oli otya? Lekyo kale genda ondeetere ku mazzi ag'okunywa.
Jaja. Mala wano jaja. Manye kindeese. Mukolo gwa muwala wange gwingidde. Wadde oli gwe nakuza. Yanjuwayo. Naate omulenzi. Era yamaze n'asiima mu nnyumba mwennyini. Nanjano ne omulala. Kati omukolo gwengedde. Kyova olaba ebigere bino ebizze wano. Nga njagala nzije nkubuulireko ku nsonga y'omukolo. Naye kati olunaku lwennyini olwo nja kugamba nga tusazeewo olunaku. Kale katusabe obulamu. Amiina. Naye nno tonsuulira nno mukadde na Lweisi kubanga nze nkumanyi omanyi okwebuzaabuza. Okwebuzaabuza nadde leero ndi biki? Kati nja kusaba obulamu obulungi. Amiina. Emikolo giri ludda wa? Emikolo giri awo owa mwannyinaze awo omwami Kiganda. Giri wa mwami Kiganda. Kati ku bawala abo bonna aliwa gwe batwala? Omuwala gwe batwala ye Nansonko. Batwala Nansonko. Nansonko gwe batwala. Kale tunaabeerayo. Amiina. Naye nga mutusinza ki eno bannange? N'obwavu. Ebyo ebibiri bitambula weebiti. Naye obwavu bwo bwafuuka luyimba kuba buli wamu. N'abagagga bennyini abavuga amamotoka nabo bagamba tuli baavu. Sonko yangu njala ntwalira ebbaluwa eno ewa mukyala Chaiman yaginyongerereyo yegenda ebunjako. Owulidde? Omugambye nti ya mangu mangu. Nkutumye basebo? Ewa mukyala Chaiman. Okoyogere ngo ntitsike ebikoofiira bw'ogijjako ofa. Ebikoofiira nja bikkubira ggwe wano. Nyambala nawe yambala. Ogeza n'obizza. Ngenda fujja wano. Wabula begakala ne gaggwawo nga tondadde ojja kunnyonnyola. Nansonko mukulikeeyo mutuuke bulungi. Kale. Mubadde Nansonko ku luzzi? Ng'atambula bulungi si mulwadde? Kwatagana akantu okalabaako ogenda kamutira mu kyokunywa oba mu caayi oba mu mazzi musaawa busaaweeza ng'omwo tujja batugonye kishinga otulodo katonde ng'atidde nnyo. Soko mbuli naluyima nze buli kimu nakimaze dda
gwerinda mawulire. Okakasa. Ate nkulimba enfuna eki. Ombukyogamba omusanze akolaki? Wabaddewo nti bantu bonna waka oba okutataganyizibwa konna kukusuubiriza sagala bakusuubirize. Ndisimbuta budde yekka bw'ati yabaddewo.